ate abatuuze bavudde mu mbeera ne baggala oluguudo lwa musigansimbi okuzimba ekikomera bwatyo n'aziba omwala gw'omu kitundu. Abasisi wa Kampe Suleiman Joko ayingidde mu nsonga eno era n'alagira ekikomera kimenyebwe mu bwangu. Abakozesa oluguudo lwa Ssekanyonyi ekiteetikka mu ggombolola y'e Kawempe basanze akaseera akazibu olw'abatuuze abakedde okuluziba nga balumiriza musigansimbi okuzimba ekikomera wakati mu luguudo wamu n'okuziba omwala ekiguviiriddeko okwonooneka. Basimbye amayuni n'ebitooke mu luguudo luno okutangira ekidduka kyonna okuliyitamu ekisannyalaza entambula. Balumiriza bamusigansimbi okwekobaana n'abamu ku bakulembeze kyokka poliisi ereeteddwa okukakanya embeera nga byonna abadde bayiwa nsaano ku mazzi okutuusa lwe balesa beekasangati okubawooyawooya. Beegattiddwako RCC w'e Kawempe Suleiman Joko abagumiza nga wagenda okusisinkana musigansimbi ayogerwako oluvannyuma alambudde agamu ku makolero agali mu kitundu kino omuli n'erya Yinvesita gwe balumiriza okuleeta ensasagge mu kitundu kino wabula ng'asanze taliiwo n'ayisa ebiragiro. Tugenda kudda tulabe Engineer Bule owa works ku KCCA e Kawempe nange tugenda kujja tusupervisinga oluguudo tulabe nti baataddewo balamu gwe twakkaanyizza ekyokubiri batereezeza bulungi naye ekyokuzimba mu mwala ekyo tukiyimiriza era teri muntu akkirizibwa kuzimba mu mwala. Alabudde abagagga abazimba nga tebalina pulaani kibaweereddwa ekyo balina okukikola bagoberere emitendera egibaweereddwa balabe nti kye balina okukola si kuzimba mu nguudo si kuzimba mu myala ate si butagoberera pulaani ze zibaweereddwa nga ziri approved by the government. Abatuuze oluvannyuma lw'okulabula omugagga okukuliddwa RCC bajjawo emisanvu mu kkubo. Disani Mutyaba yakusakidde kuyiriini. Tufundikidde ekitundu kyakubiri ekyamawulire agabuutikidde. Tukomawo n'amalala mangi nnyo tova ku Bukedde TV ne Aban TV.